Enyama yiyo ba seka bali mukugigaba. Gambi ya chiri wano masavu masavu yange mujiku wa sewa enyama ujifunye enyama ujifunye ouliro otia So, Nengo ino mchala. Owaye. Owaye, uulira otya. Uulira bubi pa, uulira bubi. Otengo ufunye nyama uulira bubi. Uulira bubi, aji okwetu mikirana mbi nyama. Yesi gena timule kere, lanji tuti. Aji yetu mikiriza. Hii. Hii. Kumbande sabi balati anampa. Bubaka chima yinzo mugamba haji. Bubaka kwa yinzo mugamba. Tichine chintu. Baize aji adenga jachikola bubi. Ngaba wabantu. So nze mwagaliza bwaguzi era saba tuona bajje ku concert ye basobola okumuddiza nga ne waso okuddiza waba okay mara nawo tugenda kuwa oyino mukyala omukyala tolina mukyala ogenda jifumbisa aje ze kyali mule kumanga sira mukyala asiri myaka jamu eh anka ola vaoda so mukyala jali eka okay yako kamera ade yoko ya yako kamera sebo yoko ya Wama ofunye nyama. Owuliro otyo kuberango ofunye nyama. Eh? Obado jisubira. Go uliro otya okuberango ofunye yicho. Kati ato funye kuvera bubiri seka ane notenga mukala kale ndi chaina chetu agala okogera banga idm soro yenu yinyiwe nakumwa yo yidi ojifunye yino ojifunye so inacho banja inacho kubanja zo pande nyama nyenze oyo yo meza zijude braka katumalo okugera kono omuchinjaji omukuru salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh yakwe asazente yende asazente haji aruna mbirwa nkubide simu na ngamba jangu musali ente ya yidi gabura abantu nanga ngabude burungi egandi musanyufunyo
mwebaza musaba Allah mwongere asobole ebiseera byonna paka Mungu wali mujura amanya Abubakari Kibirango omusajja omuziranjaza ezaabwe ye Butambala oliwe Butambala saidiki Seka Ibrahim Waswa ya mkade wange ni msajja mwade na kuzino ne msabira mteke musara vege mungi ala msuzi Butambala fa saidiki mbugo Ulo na wangu okay oluna kuluno lwo kusala ebisoro omuntu nga talina busobozi busala na yenga yandi agadde okusala tafuna embere ebereetya obwagazi busobola okubeerawo nenga tolina busobozi wabu usaba kusabi Allah munga manti ayi Allah kwa mwaka kusabi nyo kujia kusaba Allah usabuzi sewachi nisagia mbuzi obengi ataba ino busobozi nenga tabu sazi wabari ino busobozi na ata sara abari azama niza Allah kwechu chaba hako zechi kwechava mutomi chiba chikweta agisabu obango ino busobozi ngo usubo ufune mtuara asati Saga, orieko, ogabireko, n'abantu abakwetoolodde awo. So si tobuuka nti ate nzigabiddeko musiraamu, wansi ngabiddeko gundi. Gabira abakwetoolodde awo. Omusiraamu yandikyakadde atya ku lunaku luno olwa Idi? Obusiraamu tebukukkiriza kukyakala. Mala okulya, ddako mirimu gyo, oba olina edduuka ggulawo. Kola. Bunga kufa abalina emirimu egy'enjawulo nti omanyi okuvuga boda ng'ogyayo boda yo ng'ate onoonya enkya ekinaabeezaawo abaddu ba Allah oba abantu b'osobola okubeera nabo ewaka ekitegeeza bano bakola kikyamu abamala okulya emmere n'agendako kapiira olumala kapiira ate n'agenda n'atambula bwe bukyamu obukyasembyeyo okuba nti bukyamu ddala era kyovuga abantu olunaku olwaffe Allah atuwaamu ebyengera bingi mu nnaku ziri eziddako ez'abannaffe abakulisitaayo abakatuliki n'amadiini amalala wagaddirira kyovuga abanga abantu baba balira nti egindi baafudde 40 egindi 3 egindi 10 twagenza okubala omuwendo ng'abantu 1000 mulamba gwafudde naye kufe kusaidi yaffe Allah ayinza tusaasira ne tuvaamu muyidi ennamba nga tetufunyeemu muntu n'omu nti we yabadde yatamidde n'atomera abantu ne baggwawo okay ebigambo bye bisemba eri omwana Adamu aliye omwana Adamu mwagaliza Idi eno esinga okuba ennungi y'omutendera yagitwayire mutendera gwayo mu mbeera esinga naye nga mu byonna nsaba Allah atwolekeze bulungi bwereere abatuuse okwonooneka oyo Allah amujjuule amin so embeera bwete weri katufuneyo wano seeka omu abeeka ekigambo kyatugamba ate tuwumbewumbe obulamu bugamba kiseeka bagamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu H&M development sacco erimu bammemba nga bameka bammemba tuli asatu bammemba saawa eno naye nga tukyetagira ddala bammemba abalala betunaabeeranga 10 okubeegattako omuntu alina bana bisaanyizo ki twegattako saawa eno ojja ne tukunyonnyola ng'omuntu kinnoomu nga tetuyitidde ku mukutu wano bw'omala okuwuliriza ensonga zaffe ne tuwuliriza ebisaanyizo byo ng'otwegattako nga tutambulira awo so leero musazeewo muddize ku bantu leero tusazeewo ng'ekibiina kyaffe ne tugenda n'enkola y'omubaka era gye yatulagira ey'okubeera nti Idi ya musala tusawo ne tusala kutuwa ku bannaffe abatayisobola okay omuntu yandikyakaddaki olunaku lwa Idi oba temukkirizibwa awo okukyakala weekuli naye okw'obusiraamu osobola okukwata famire yo ne mugendako bakuga ku biiki baawo ne mutuula naye so si kuno okugenda mukukulu genda kubandongo kubanga ekituufu awo oba oyonoonye olunaku lwokisakaye nkyakala ey'obusiraamu wali abasobozi omwana Adamu ng'alina obusobozi obusala oba agabire ne ku kyalo naye nga tasobodde olunaku olwaleero afuna mpeera akyo bakatonda amugamba kyawo allah omuntu waba nga tasobodde kusala naye nga yabadde ne nniya
afune embeera kubanga obusiraamu tukolera ku nniya enniya yo kyebadde erowooza naye mungu watakusobozesezza naye nga wandikyagadde era ngaakuwa empeera osigala ofuna empeera ezenkanankana n'oli eyasaze singa kikuba kikubadde mu nniya yo bubaka ki kati bwolina eri omusiraamu budde buno ayinza obeera nga amaze okulya kalanki ng'ali awo n'atanabakafuna bubaka ki bwolina obubaka bwe mpeereza abantu abali eyo saawa eno kati abasinga bali mu kulya bali mu kufumba naye omuntu yenna taggwamu maanyi osobola okuba nga olina neiba wo kubanga ffe abasiraamu tukkiriza okulya ne baneiba baffe eiza tetutuddeeyo ba musiraamu oba simuki si musiraamu kuba obusiraamu tulina kwagazisa so si kuboola so omusiraamu yenna ali gy'oli ng'olina neiba wo kakasa bakasa nti neiba wo afunye ennyama omuceere oba omuyite mutuule wamu awo mukoleki mulye n'oyo abatasobodde ekakasa tusobola kubulwa kyolya ku lunaku luno kubanga ffe tulya ne bannaffe amiina salaamu aleikum salaamu aleikum ekisiibo osaze ekiggwe leero ssebo manya yidi lwaki tosaze nga tolina obusobozi olina obusobozi obusalira ekyalo kiramba ekisalaama naye tusaze wadde enkoko enkoko tekkirizibwa si kisolo enkoko kinyonyi tokimanyi embuzi tosaze wadde embuzi embuzi tugenda sala okujja si kati so abasiraamu banno bagamba ki bubaka ki bwolina eri abasiraamuke mirembe agala olunaku lwabwe bubaka ki bwogamba haji kintu kyakoze haji kasimaake kubanga haji akoze atusalidde enteobagigabidde basiraamu imamu toteka wano embeera.